Nakugambye, uliriza, nakugambye. Kadama emyaka abiri asatu, emyaka abiri munana, nyina abana babiri nyina omwana omu. Ennyumba y'amaka togyetaaga. Sigwateekeddwa okwezimbira ennyumba y'amaka. Bye weetaaga biki? Ku investinga ssente zo zigulemu ettaka, gulamu polotisi, gula bw'oba osobola zimamu obuyumba bw'abapangisa obusobola okkuwa amagoba. Omusajja ojja kumufuna ajja kukwagala bw'onaaba olina k'olina. Teri musajja anoonya musajja mukazi yazimba. Teriyo musajja ategeera ng'agamba noonya omukazi eyazimba. Taliyo, wabula abakasajja abatooletoole be tulina banoonya bakazi baakolamu. Okukolamu kutya, si kwe kuzimba ennyumba ng'olina ebintu by'oggyamu ssente. Kadaama zuukuka. Bakadaama ab'omulinga bye kinyawamu. Kinyawamu bwe kiba nga kipama wabba kuli ku bitaala, ne bwe kigenda e Masaka bibwa kiruma kikomawo wabba kuli ku bitaala kipamaawo. Kati be bakadaama abamu baalinnya ennyonyi ne mmetalite y'empalana. Njagala nzimba ennyumba nnume taata wa mwana wange, njagala nzimba ennyumba nnume banneiba, nnumye bakwanu bange nti nange nnyuna ennyumba. Bo bafa kitiibwa kya nnyumba, tafaayo agenda gifunamu oba tagenda gifunamu. Kadaama weetaaga ki? Ku investinga ssente zo, osobola okugulamu poloti, osobola okugulamu ettaka n'osimba emmwanyi for future plan. Osobola okuzimbamu obuyumba bw'abapangisa era obeera wa mulembe. Wabula si kuzimba nnyumba y'amaka, tezza magoba, teyina kyereeta. Teri musajja agenda kukuwasa ng'anoonya mukazi alina nnyumba y'amaka. Mutegeere ebyo byoweeyogeza ebyo byonna baabyogera yogera bonna, mbwe temututegerera. Muleke buli omu ategerere ssente ze. Mind your business. Si gwe watufunira passport. Mukwano, byo byoyogera baabyogera yogera dda. Banno bali ludda wa? Nkugambye nti ebitundu 80% baakadaama temufuna mukyeyo. Lwaki? Decisioni zammwe zemusalawo nfu. Mwefuula abategeera, babalyako ssente za mumuzi w'abasajja, mukolamu bya kisiru. Njagala kikulume. Kadaama njagala kikulume. Nkugambye ebitundu 80% temufuna mukyeyo. Olwaki? Nti ssente zammwe muziteeka mu bintu eby'ekisiru. Temubuulirwa, mwefuula abagezi, munzika temufunye. Kati kikulumire ddala. Tulabe ky'onankola anti temwagala mazima. Kyekyo kigenda kukuluma, naye tojja kitegeera kati ojja kitegeera otuuse waka nti akasajja kaayogera ensonga. Baakadaama kankiddemu nkikkaatirize. Kadaama myaka 28, myaka 27. Toweetaaga maka. Kadaama kye yeetaaga amaka okuzimba amaka. Kadaama nyina abaana bataano, nyina abaana basatu, taata w'abaana yafa, taata w'abaana yanywa omwenge yavaako, obwana bwange bukuze babonaabona myaka 78, gw'oli wa ddembe okuzimbira abaana b'ennyumba. Naye Kadaama omuto, n'ekyabaddusa mu bufumbo, mpaka temwalamagana n'abasajja. Omusajja abamutagaanangako n'abaana abo bwesibyeko, mbw'obikola olumya omusajja, okyusizza amasomero, oyagala mbu omusajja njakkalumya akasajja. Kanzimbe enkalumi, ebyo byonna bya kisiru, gwe weekooya. Lwe lwolugero olugamba nti ow'obwongo obutono akooya bigere. Kati oli mu kukooya bigere na mugongo gw'okozesa okukola. Ssente ziteeke mu bintu ebizaala amagoba, ebireeta amagoba. Muve mu by'ekisiru. Muve mu by'ekisiru okwefuula nti mutegeera nnyo. Ebyo byonna byonkugambye, totawana commenting ebyo bikomenti sibyo. Baabi commentinga commentinga ddeebyo, mbu simanya mutuleke, let people be, twala tugende, simanya muleke muli. Baabi commentinga, naye baabi commentinga, essaawa zino banoonyeko gye bali. Baalina empaka ng'ezizo, ng'ense batya, baali baamaanyi nnyo nga bavuma bawemula, baawunzika bali luddawa. Kadaama weetaaga ki? Weetaaga kuinvestinga kasente ko. Kwata akasente ko kateeke mu ttaka, gula poloti zo, waakiri onaazitunda n'ofuna ssente. Kadaama gw'omuwala omuto, nyina abaana babiri, osobola okuddamu n'ofuna omusajja, teweemalaamu maanyi na ssuubi. Gwe genda okula ofuna ssente abasajja baagala balina, okuggyako ng'obwongo bwo naawe buliko ekikyamu ku mutwe. Mujja kwogera ebigambo bingi nnyo, leka buli muntu akola ebyayagala, temututegerera mu ssente zo. Siri mu kutegerera mu ssente zo. Nkubuulira amazima agakuluma. Kadaama ebyo byonna by'oyogera ne baakadaama abaasooka baasooka kwogeranga bwe batyo, kati bali ludda wa? Si gwe asoose. Ebyo ebigambo by'oyogera mbwe temutugambako, muleke buli omu abeere ky'ayagala, muleke buli omuntu omutegerera mukwano. Ebyo byonna obyogeza butamanya. Bw'onaatufuna ensonga entuufu ojja kuddojjukira akasajja bye kaayogera. Si gwe asoose, bazze nga mbalaba nga balina emputu nga gwe, nga beemanyi nga gwe, nga balina empaka nga gwe, nga bakola bya kisiru nga gwe. Baawunzika tebalina kintu. Gwe beera ku competition, vuganya abasajja.
Mbu njagala mmulumye nange nzimbe ku nyumba sije weetaaga weemenya. Teri musajja agenda kukkiriza omuwasize ewuwo. Ne bona ab'omuwasirize ewuwo ennyumba ajja gitunda kubanga akimanyi talinaawo kantu. Njagala obeera omuntu omugezigezi. Lema kukola bintu nga ogere ngo kabampaane omanyi bakadama kabampaane yabayitirira mukozesa kabampaane babatende oyogera nnyo commenting nnyo n'ebyo byonna banno baabikola akola dda tolina kipya tolina kipya wabula dda wansi oli setinge eyempala n'ekuli ku mutima nti okola bakulabe tebikugasa okyalina omukisa okufumbirwa tonnaba kudiba ntegedde bulungi tonnaba kudiba sinnaba kugamba nti genda osimbe ennyumba z'abapangisa si kyenkugambye olwaki n'ennyumba z'abapangisa omuntu eyazizimbye era akusinga ennyumba y'amaka si kizibu naawe sekadama atannaba kuzaala wuliriza ennyumba y'amaka si kizibu ekizibu kugula poloti ennyumba tezza magoba osobola okuzimba ennyumba ng'ogula ettaffaali limu limu ne bw'ogizimbira emyaka esatu oba ebiri eggwa nga tolina pressure kaakati ggwe kadaama aliawo yeeteeka ku bunkenke nyina okuzimba ku nnyumba y'amaka obwongo bwo butono onansonyiwa okukozesa ekigambo ekyo si kye weetaaga nkugambye ate oba ne kadaama azimbye ennyumba y'abapangisa akusinga olw'ensonga kasente kakakuumidde mu nnyumba ne poloti asobola okugira ng'afunayo emitwalo 10-10 kasendeke ne katafa asobola okutunda ennyumba ezo asobola okukola kyayagala kubanga za bizinensi waliwo abatoletola ababuuzizza ennyumba y'amaka kye bagipangisa tokiraba tulaba nti Sam Kadamas munansonyiwa kubanga nja boogerera bubi ate mugambe mbavuma ate nga mbaagala nnyo nja boogerera mugambe nti mbavuma ate nga mbaagala nnyo akuwa omukisa.